editinga possibility ya Mwami Kyagulanyi okubeera omukulembeze w'eggwanga. Nze ngamba obwongo bwe tebumalaako, experience zero, okusinziira ku bizibu bya Uganda today. Webizibu bya bwavu. Musumali leka gukuuza munyoni. Uliza, okusinziira ku bizibu bya today, tayina bumanyirivu. Teyeezimbye mu bumanyirivu obwo. Oba Kyagulanyi okyamulabira eri gye mwakubiranga. Nze gye mulaba. Kikali ke mwasooka okuba abasatu. Sijja kukweka okusinziira ku bikolwa bye gye mulaba. Kubanga today toyinza butalaba patriotic direction ya Africa. Nti nno tugoba bazungu mu Africa. And is bringing them back. And your decision buli ky'osazeewo okukola oli ku muzungu. Nkusuubiza nti teri ggwanga lya Africa ligenda kubaki nga Mwami Kyagulanyi kulya bukulembeze bwa Uganda awo we wasooka. Kubanga ako ke kantu akatona ennyo ke yali badde alaba. Ne Dr. Kizza Besigye gw'abadde agezaako ku replacinga olaba teyakola kintu ekyo. Bwe bajjanga ebyo bye beefuula mbu bazze wano. Naye oyo omusajja saamulabako kati ng'omaze eky'abazungu. Ate n'ogenda ositule package ey'ebisiyaga. Oyongedde ogaayo akakuuta. Sinze nkagayizza wiiki ewedde si yeyasituse n'ava e Uganda n'agenda mu confidence. Omuzungu teyavuddeyo n'akwata mu ngalo ne beekuba ekifaananyi na tweetinga. Teyawadde confirmation esembayo ddiini. Naye ddiini ŋŋenda okubuuza ekibuuzo. Kibuuzo nange nina ekyange. Kalicha yaffe eya Buganda oba Buganda Kingdom yali teraba wa mwana oyo oba omwami oyo gye yali ajja obuwagizi era buyinza okujja nga tebulina kintu kye bwagala mabega. Abaganda baali tebakiraba. Bannaddiini bonna Abayisiraamu asobola okuwuliziganya nawe kubanga musaali kubalwanyisa ekintu ekyo naye ate we tutakwataganira weewa. Wuliriza kuba kiri kati kiri official. Naye sinnawulirayo nga Muyisiraamu yenna yakyaza Mwami Kyagulanyi mu muzikiti ng'avumirira ekintu ekyo. Sinnawulirayo mubuulizi ow'eddiini yenna akonda eminze Mwami Kyagulanyi nga yamukya. Uliriza sinnawulirayo mukulembeze wa ddiini eyakyaza mwami oyo amubuleminga lwa kintu ekyo. Kati nze ddiini nze ebijjo webitambula bannayuganda oyo omwendaba y'ebintu agira balulwe oyo omwami Bebekuulu ng'avumirira Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti tamulabamu busobozi bwa kulembera ggwanga lino olw'ensonga y'okuba nti Africa egezaako kwekufulako muzungu naye ate Kyagulanyi Robert Ssentamu akulaga nti ye mweteefuteefu okusembeza omuzungu mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda. Babaddewo envuuvuumu ezijja zitambula emabegako nga bagamba nti Mwami Museveni singa si muzungu kumuwanirira singa ndowooza obukulembeze yabutta dda kubanga eggwanga Uganda baini nti basasula emisolo bannansi bantu bakozi baagala nnyo okkola era bawaayo omutima gwabwe ne bakkiriza ensi yaabwe okukulaakulana ne bakkiriza okusasula emisolo mu mazima n'obwenkanya naye nga bakugamba nti ensimbi y'omuwi w'omusolo tebamanyi wawe eraga ne kituuka n'okubeewuunyisa nti omuzungu yawaniridde eggwanga Uganda ng'atuwoola ensimbi buli olukya tetunnamalayo bbanja n'atwongera terinaggwayo n'atwongera. Ebbanja eribanjibwa Uganda olwaleero kikwewuunyisa nti n'omwana eyazaaliddwa olunaku lw'eggulo abanjibwa ensimbi ezitakka wansi wa miliyoni bbiri eza Uganda. Kitegeeza ki? Nti ne Mwami Museveni abaddewo ku nkola ya muzungu. Omuzungu yakulembera tukkirize nti abazungu be bafuga ensi eno. Kye twetaaga nga tetulina we tusobola kukiggya mu Afirika obusobozi bwaffe. Bina kuddukira mu bazungu abo waffe natukkiriza nti batusinga. Bw'abanga Mwami Museveni eggwanga Uganda alifugidde ku mukono gwa muzungu ng'era omuzungu yayimirizaawo eggwanga lyattu Uganda nti olwaleero amabanja ge batubanja abazungu bandibadde baagamba dda nti tuddamu kubawola naye olaba bakyayongera okuwola kitegeeza nti nabo bakkiriza nti be batufuga kuba omuntu akufuga era yaba alina okuwa ekyokulya. Lwaki olwaleero Kyagulanyi Ssentamu bagamba nti tagenda kusobola kufuga ggwanga Uganda ng'asembeza omuzungu? Kigendererwa ki ekiri emabega w'ekyo
okwagala okutula Kyagulanyi Robert Center mu ku muzungu kyokka ate nga bakulaga nti bo abaliwo batambula na muzungu era yabakuumidde mbuyinza olwaleero tolowooze nti baagala Kyagulanyi Center mu Robert yanabira abazungu mu maaso bw'anaamala okukwata obuyinza nga takyalina weyeekwata in case ng'eggwanga Uganda lyetaazeemuko okulisika ku mukono ng'omuzungu yamunaabira dda mu maaso nga takyasobola kukwata buyambi bwonna bwa ggwanga lya Uganda eggwanga ligwe abantu ate Kyagulanyi Center mbatandika omulaba ng'ekikolimo ky'eggwanga bamulowooze nti yadibaza eggwanga Uganda kuba yeegobako omuzungu abantu nga bano tebaagala kikubula bayinza okuba bwe bakyali mu ntalo zaabwe ez'edda mu music nti twalinga basatu mu music nga gundi ye namba emu gundi ye namba bbiri gundi ye namba ssatu ono bwe yatusukulumako ku ttaala tulaba nti yatuleka n'olwekyo tulina mmusiiga nziro tulabike nti tumuzza ku levo y'emu naffe we tuli olwaleero kiyinza okuba nga kye kigendererwa naye ng'ekyamazima eky'okugamba nti oli akomyawo omuzungu ayinza okuba eyo si ensonga ey'amaanyi ennyo kubanga wano mu Afirika era amawanga mangi gagakyabeesingira ku bazungu kantu akatona ennyo ke yali baddalaba ne Dr. Kiza Besigye gwabadde agezako ku replacing olaba teyakola kintu ekyo bwe bajjanga ebyo bye beefuula mbu bazze wa naye oyo musajja saamulabako kati ng'omaze eky'abazungu ate n'ogenda ositule package ebisiyaga oyongedde ogaayo akakuuta sinze nkagayiza wiiki ewedde si yeyasituse n'ava e Uganda n'agenda mu confidence omuzungu teyavuddeyo n'akwata mu ngalo ne beekuba ekifaananyi na tweeting teyawadde confirmation esembayo ddiini naye ddiini ŋŋenda okubuuza ekibuuzo kibuuzo nange nina ekyange kalicha yaffe eya Buganda oba Buganda Kingdom yali teraba wa mwana oyo oba omwami oyo gye yali ajja obuwagizi era buyinza okujja nga tebulina kintu kye bwagala mabega abaganda baali tebakiraba bannaddiini bonna abaisiraamu asobola okuwuliziganya nawe musaali kubalwanyisa ekintu ekyo naye ate we tutakwataganira weewa wuliriza kuba kiri kati kiri official kirimu naye sinnawulirayo mba muisiraamu yenna yakyaza mwami Kyagulanyi mu muzikiti ng'avumirira ekintu ekyo sinnawulirayo mubuulizi ow'eddiini yenna akondeminze mwami Kyagulanyi nga yamukya uliriza sinnawulirayo mukulembeze wa ddiini eyakyaza mwami oyo amublaminga lwa kintu ekyo oba abuulira bantu be nti banaye temugoberera mwami ono lwakubanga ebintu byatuleetera eddiini zibigaana